twesimbye nnyo twesimbye nnyo. Bw'abadde akulembeddemu omukolo ogw'okukyusa obukulembeze mu ssaza lya Ssaabasajja erya Kyaddondo, Minisita w'ebyobulamu mu gavumenti ya Ssaabasajja Dr. Ben Mukwaya ng'ono yakiikiridde Katikkiro Charles Peter Mayiga, Akubirizza Kaggo omujjwa ow'essaza lino Patrick Luwaga Mugumbule okutambuliza essaza lino ku nsonga ssemasonga eza Buganda ettaano okuli okunyweza Nnamulondo, enfuga ya Federo, okutumbula ebyobulamu n'okukuuma obumu mu bantu. Obukulembeze buno bakutambulira ku nsonga ssemasonga ettaano Katikkiro gye tulambika. Ku mukolo guno Abadde Kaggo w'essaza lino Tofiri Malo okweza akwasizza Kaggo omujja Patrick Luwaga woofiisi mu Butongole, ng'omukolo gubadde ku mbuga y'essaza ly'Ekyaddondo e Kasangati Gayaza. Ono akwasiddwa fayiro n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu kuddukanya essaza lino ng'abaami b'amagombolola be babadde abajulizi, ng'oluvannyuma nabo bakwasiddwa satifikeeti okubasiima. Kaggo Luwaga bw'amaze okukwasibwa woofiisi mu Butongole, yeeyamye okukolaganira wamu n'abakulembeze bonna mu Kyaddondo okusobola okutumbula essaza lino. Kakati bwe tuba nti tunaakwata Obwakabaka ng'abantu abawamu, tuteekwa kubeera nga tuli kitole. Yabadde Kaggo Tofiri Malo okweza asabye Kaggo omujja okugatta abantu mu ssaza lye, ng'oluvannyuma aweereddwa ebirabo okumusiima olw'emirimu gy'akoledde Obuganda. Babaami b'amasaza abaakalondebwa bakwasiddwa woofiisi zaabwe ne bakubirizibwa okukola emirimu gya Ssaabasajja nga tebeebalira. Baminisita ba gavumenti ez'ebitundu n'abakungu okuva emmenga ab'enjawulo be bakoze emikolo gino nga batandikidde ku mbuga y'essaza lya Ssingo mu kwende eyakalondebwa Hajji Abbe Kasebuufu gy'akwasiriddwa woofiisi mu Butongole. Eyalo ku gavumenti mu Bwakabaka bwa Buganda etandise okugenda okubaawo ng'abajulizi ng'abaami ba Ssaabasajja Kabaka abaawummula bakwasa bannaabwe abajja obuweereza okutandika okulamula amasaza 18. Lydia Nakiguli ne Luka Kagiri be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.